ebiseera ebitali bimu ng'oyita abakulembeze ab'ennono ne bannaddiini baveeyo boogole ku bikolwa ebyo Yeseba. Bakoze ekimala era oli mumativu. Nja kusooka mbeebaze abakulembeze ab'ennono, nva okwebaza Ssaabasajja Kabaka n'abakulembeze abalala abasitudde amaloboozi gabwe. Nja kwebaza bakadde baffe abatutwala mu ddiini, Ssaabasumba waffe Archbishop Ssemwogerere yavaayo omubaka bwe owa Christmas n'obugalawo mwaka n'ayogera ku kiwamba bantu n'okutulugunya abantu okugenda maaso. Jajjaffe omulangira Nakibinge Kasim yavaayo n'ayogera ku kiwamba bantu. So tubeebaza bakoze ekimala, singa bakoze ekimala singa tetukyabayaayanira kwongera kusitula amaloboozi gaabwe, kubanga ffe tuli nsi twesiimye, tetukyalina obuwangwa bwaffe era tubukkiririzamu, era butuinfluensinga nnyo bingi byetukola, bingi byetutakola byetwandibadde tukola oboolyawo byefujjo. Ate neeyisa nyingi ennungi abavubuka naddala omulembe gwaffe gye beeyisa nga beyandiyisizaabo bi, naye ekitiibwa kye bawa abakulembeze ab'ennono n'abakulembeze ab'amadiini. Tukakasa nti abakulembeze baffe ab'ennono n'ab'amadiini bwe banaasimba essiira erimala ku bikolobero bino bijja kendeera, kuba amaloboozi gaabwe gawulirizibwa. Ffe bwe twogera ku bintu bino bagamba abo bali mu byabufuzi, bali mu politics, but what is political about okuwamba abantu? Ki ekiri political about omuwala Marinos gwe baawamba ne bamutwala embuya ne bamurepinga abasirikale? Bano ki kye batakoze? Sijja kugamba nti kye batakoze, naye nga bw'ogambye bakoze ekimala, nkakasa nti bakoze bulungi naye tekinnamala. Singa kibadde kimala twandibadde tetubasaba kusitula amaloboozi gaabwe. Kino sikyakwogerako lumu, no, buli lunaku balina gwe bawamba. Mbadde magere nga tuza abaana baabwe bwe baawamba ne bye baatemula ku masomero, naye nga waliwo omukyalo Musoga baamuwambyeko bbaawe okwosa jjo ku lwokusatu, ku lwokubiri kuba leero lwakona. So bino bigenda mu maaso, tebyaliwo nti byaggwa, no, bikyagenda mu maaso. So bakadde baffe twongera okubasaba batunuulire peyini eri mu bantu baabwe. Tewali kikolo, tewali ntiisa yali eguddewo wano mu Buganda, tebangawo nga entiisa y'ekiwamba bantu egenda mu maaso. Kati abasiraamu tebabeerangako kubunkenke, nze emyaka gye nnyina kati gisukka 40 sikirabangako nga abasiraamu bali kubunkenke mu ggwanga lyabwe Uganda nga bwe bali kubunkenke kati. Nina mikwano gyange n'esanze nga mikwano gyange abasinga basiraamu, ne bambi omwatya n'okwambala entalabuusi buli lunaku, kuba bajjaga egwe ng'oyambala nnyo entalabuusi oli teralisiti, kwe kama kye baagala otuteekako ekyo, kye baagala obbalowoozesa. Abamu batya n'okusaala ennyo, egwe ng'ogenda nnyo ku muzikiti sitole ki? So bakadde baffe nabo abatwala mu ddiini kiba kikulu nnyo ne bavaayo ne bakisimbako nnyo essira. Nkakasa nti banaakyogerako wanu n'abantu abawambibwa, abantu abanyigirizibwa mu mbeera eyo bajja kuwulira nti bakiikirirwa, bajja kuwulira nti embeera yaabwe etunuulirwa. Naye gwe kuba akafaananyi nga bawambye muganda wo, naye nga abakulu abakutwala bazze boogedde ku kino, boogedde ku nsonga ez'okungulu, naye ng'ensonga ddala enyigira ddala abantu eyogeddwako. So tulina okukkiriza nti bakadde baffe singa basitula ku ddoboozi lyabwe ne boogera ku bikolobero bino bajja kutaasa, naye nga be nakyogerako gye buvudde nti bwe banaasirika ne bakyuzinga convenient option ey'okusirika bijja genda mu maaso bwe bityo paka bwe banaatuuka ne bawamba bo oba abaana baabwe. Akikumi mu musanvu akamuza mwenda paalo bwa Afrika Radio, mwebale nnyo, mwebalire ddala abatugoberera ku mikutu gyaffe emikwanire wala egitali gimu ku Facebook pale FM Uganda kwetuli bulungi nnyo, ate ne ku YouTube pale FM News nakwo kwetuli bulungi nnyo. Mgeni masuno kubanga mugoberera enteekateeka nga bwe zitambula. His Excellency, nina kantu kenjagalwa okubuuzaako. Yes sir. Gye buvuddeko ku katono atwalaga enteekateeka eyali emitala w'amayanja ng'oba oli awo mulaga ku bantu abagenze maaso n'okubanga bayita mu kusomozebwa okw'enjawulo naddala okutulugunyizibwa. Abamu ku bali mu gavumenti
balaga nti ebikolwa bino byongera okwonoona ekifaananyi kya Uganda ebitalo w'amayanja olw'okwonoona ekifaananyi kya ggwanga ebikolwa bino ebyokuwamba abantu byonoona ki ebyokulaga okutulugunyizibwa kw'abantu abantu abaliko naddala obuzibu mu ngeri efaananako bwe tekiyita kungula baliko obuzibu kigamba nti ebikolwa ebyokulaga abantu abatulugunyiziddwa nga batulugunyizibwa amagye g'eggwanga galina obbakuuma ebikolwa ebyokutemula ebyokwata abakazi ebyokutta abantu right nti okubirabisa oyonoona ekifaananyi ky'eggwanga kwegamba nze ayogera oba alabisa ebikolwa ebyo ebikolebwa abantu ndi mubi okusinga ababikola nabatunulira natunulira kulayije ngaayogera byatategeera naye nenkwati nemusaasira kubanga kulayije mukwano gwange era bwe mba musisinkanye nga twogera wano nwanu akiraba yaga mwana bobi leka ndi ku mulimu bwe boogera abo abasajja bwe batyo ba hypocrites okay bannayuganda batemulwa batemulwa abo be basasula okubakuuma so tutunulire ani abatemula bw'oba toyagala ekifaananyi kya ggwanga kyononike totulugunya bannansi okay tokyogeddeeko nti omukolo ogwo gwali Kenya tegwali wano kuba wano mu Uganda musobola okuŋŋaana bwe bamuba mugenda kololo okukuba muziki oba mugenda lugogo okucakala musobola okuŋŋaana musobola okuŋŋaana abantu 10,000 bwe mba mukuŋŋaanye kunywa mwenge nakukuzina bendover musobola okuŋŋaana naye temusobola kuŋŋaana abantu 10 bwe mba musisinkana kwogera ku biseera bya Uganda eby'omu maaso oba kwogera ku ddembe lya buntu so n'okwogera ku nsonga ezo twalina kugenda kusala nsala okugenda Kenya kuba ye wali ku ddembe ery'omuntu okweyogerera wasabako omwagaanya wano oyagala kukola ekyo kyennyini kyewakola ne bakigaana ne bagaana kansoke nkujukize nti number 1 tewali teeka giragira nti bwe mba njagala okubako kye njogera nyina kusaba omwagaanya naye ate gwe kennyini njagala nkujukize nti just okusaba obusabi nga tugenda kusaba Katonda okumwebaza kutuyisa mwaka omukadde obulungi n'okumusaba atutangalize omwaka omupya ogujja baayiwa magye na poliisi ne batulemesa okusaba okusaba obusabi wanensambya ndowooza wabiraba juzi twabadde tulina okugenda okubaganya ebirowoozo ku pipeline gye baagala okukola somasa amafuta gafo gatwali Tanzania baiye poliisi namagye abaffe ekyo kyokka tekimala kulaga nti nakyemalira atya nnyo abantu abasinkana nga tebasinkanye kutamiira wabula nga basinkanye kwogera ku ggwanga lyabwe kimala wangi kimala okulaga ekyo tekimala kyekibuuzo okoddemu ekibuuzo tekimala kulaga ndokenziremu oba kimala oba tekimala oba tekimala mwebale nnyo okubanga kwe muli ku mukutu ogenda maaso n'okubanga ogoberera Pearl FM ekkula ery'omutwa bulijjo His Excellency.